Redson TV kwoli webale kubanga okyatugoberera yonna gyosiro kubanga gyotulabira anebaza abatambula naffe ebbanga lyonna gwo omupya atanaba kubanga ate osubscribinga ku channel eno nja kusaba nyongera okujjukiza nti kirira wansi awo olaba ekigambo subscribe osubscribinge ku channel eno kwata ku kade akaka notification ojja kuba tomissinga nsonga yonna ojja kubeera omu ku abo abanasooka ng'okumanya Redson TV bw'enaabanga etaddeyo ensonga yonna kakati oluvannyuma lwa Honorable Ssenyonyi okukwata ekkubo n'akulemberamu aba opposition babaka ba parliament ab'oludda oluvuganya lwakulemberanga leader of opposition ne bakwata ekkubo ne bagenda ku ddwaliro ly'e Lubowa specialized hospital government yategeeza abantu nti egenda kubanga erizimbe era ssente z'omuwi w'omusolo zibaddenga ziteekebwayo obukadde 367 ssente ezo zaweebwayo kuzimba basement oba entandikwa y'eddwaliro eryo wansi naye babadde bagezezaako okugenda okumonitoringa eddwaliro eryo basajja bataddewo Amaje bataddewo police Honorable Ssenyonyi Nebamulemesa okubanga ayingira n'ababaka babadde azze nabo Redson TV obanga obadde otugoberera nkakasanga ebintu bino birabe bulungi nnyo kubanga tubaddeko live tukutereddeko programu yonna nobeera ng'ogiwuliriza bulungi nnyo ngenda kuleetera deployment yeno abasajja ab'Amaje be baleese naye nga sinaba kubanga ngenda yeeyo njagala kubanga nkuwa ebigambo bya Honorable Ssenyonyi byennyini by'oyinza okubanga wabiwuliddeko bw'obanga obadde otambudde naffe ku Redson TV wabiwuliddeko ng'abyogera bw'obanga obadde toli ku Redson TV kekadde oddemu okubeera ng'ate obiwuliriza bw'obanga tonaba kubanga osubscribinga kikole nze nzije mbere ng'ate nkuweereza bw'ati Honorable Ssenyonyi bw'ayogedde nga sinaba kubanga nkutwala mu nsonga endala. Just a quick update. We came this morning as part of our oversight role as the office of the leader of the opposition, together with opposition members of parliament, but as members of parliament, more importantly, because ours is an oversight role. Our duty is to keep the government in check. So we did right that we are coming to Lubowa Specialized Hospital, a place where billions of shillings have been pumped here on an annual basis. So we came to see what exactly is going on, because we can't keep pumping money, taxpayers' money as a country, into a project for which we have no clue what exactly is happening. Because even money was disbursed last December. There was a supplementary request of 2.7 billion shillings to be used to supervise the ongoing works. So we said, okay, let's come and see what's happening at this place where money is pumped regularly. I wrote to the minister, first of course to the speaker, as is procedurally should be the case. Then I also wrote to the Minister of Health, letting her know about this oversight visit, and I requested that she be present, or at least delegate somebody to take us around as members of parliament to see exactly what's going on. That was 20th. Last week, I've received a letter this morning from the Minister of Health informing me that there's cabinet every Monday. She's unable to be with us, but she signed off by saying, I wish you a successful tour. And that's the letter that she signed off. So we said, okay, good enough. Even the Minister of Health, who is really in charge of this project as a ministry, has wished us a successful tour. So we are here for that tour, engaging their police officers there. There's one called Mugisa and others. They firstly said that we were supposed to get permission from the OC. I don't know how that gets to be. And then as we were engaging to say, okay, you engage your OC so that we find out what's going on. Then he said, but you're also supposed to get permission from our madam. I asked him, who is your madam? The madam being Pinetti, the CEO. That's not meant to be the situation, because this is a public project. It is taxpayers' money that is used for this project, and so we are here to establish what exactly is going on. So the police officers therein have said that they are waiting for their OC, and so we've said we are going to wait because we have come to do this work. We are not so much in a hurry because this is important work. So we are waiting whether the OC is going to come or going to give them orders to do I don't know what, but we are here to do that work because it is our mandate to execute that role. Bye bigambo bya Honorable Ssenyonyi, leader of opposition, nenga heavy deployment nga wetwogerera Amaje police n'ebitongole ebirala byonna by'omanyi uniforms wali olabyeko nezotanaba kubanga olabako bamaze okubanga beetoloola ekifo ekyo buli Munnayuganda yeebuuza ki kye bayinza okubanga bakweka era ndabyeko Honorable Zake wa Mityana municipality alumbyeko abajaasi abamu n'ababuuza naye bassebo mukuuma ki lwaki temukkiriza abantu kubeera nga bayingira mu kifo kino babeere nga balambula Bannayuganda baagala okumanya ekigenda mu maaso naye
mwenga mwe baba sindiko kuuma wano muba mukuuma ki mwe baba gamba mukuuma ki mu protectinga ki abantu kye batalina kulaba mu ddwaliro lino ate nga bwe muba mulizimbira abantu kati wano ku Redison TV ne twagala tubeere nga tukuleetera embeera nga bweri zikabangalizo naziyise poliisi Uganda Police weeri Amaje weegali military ebitongole nga JET n'ebitongole ebirala byonna byomanyi ebikuuma ddembe mu ggwanga Uganda ebyandibadde ebikuuma ddembe ndoza tuba tugamba eddwaliro eryo abasinga obungi batugambye nti teririiyo waliwo mutuuze ku kitundu kino ayogeddeko ne bannamawulire n'ategeeza nti eddwaliro lyakomezebwa bayimiriza enteekateeka zonna ez'okuba nga bazimba era tebabalimba nti wali activity yonna egenda maaso nga yakuzimba ddwaliro lino eddwaliro lyakomezebwa dda era ategeezeza nti ffe tetuddangamu kulaba yadde emmotoka etwala ebikozesebwa tetuddangamu kulaba yadde ekintu kyonna ekiyingira oba ekifuluma nga kiraga okuzimba munda awo era ategeezezza eddwaliro lyandibanga teririiyo era we twogerera waliwo omusirikale alabiddwako simayo bakafaananyi kano kanaakulabikira bulungi oba onaakategeera bulungi nnyo waliwo omusirikale alabiddwako omu ku basirikale abakuumi ab'ekifo kino ng'alingiza mu katuli ng'abulira oba ddala oda bwe ziba ziweereddwa abasajja bano si bangi era wuuyo tumukutte bulungi nnyo abadde alingiza mu katuli alabe baani abali ebweru baani abayingira naye jjukira oyo omusajja gw'olaba mu katuli gwali ku Redison TV njagala okutegeeza nti gwolabo yalingiza mu katuli yoli azze ne yeegeziwaza n'agezaako okulemesa Joel Ssenyonyi era n'amutegeeza nti okumenya amateeka it is okay. Joel Ssenyonyi wa mukaziza tulage ID eraga nti ddala oli musirikale omusajja n'agamba kangende enjireete bw'agenze takomyewo yo yalabikidde mu katuli ng'alingiriza olumaze okuyingira munda bw'atyo bw'alabise bw'azzeemu okulabika ng'alingiriza mu katuli teri abadde amanyi lwaki alingiza kitegeeza ne kaadi tagiyina era kiba kikulaga omusajja ono alabika si musirikale naye ate nga be bali wano be bakuuma ekifo era be balemesezza ababaka ba Parliament okubeera nga bayingira abaka ba Parliament nga bakulembera Joel Ssenyonyi oluvuddewo wetwogerera nga heavy deployment abasajja bataddewo Amaje ne police bali awo tebavaawo tebaagala muntu yenna asalimbira mu kifo ekyo era waliwo omuntu atutegeezezza nti newoba muntu wa bulijjo ng'oyitawo buyisi ne wabaawo ekikuyimirizaawo naawe kennyini bakuyoolerawo awo tosukkawo kakati embeera bwetyo bweyimiridde heavy deployment abasajja bakyaliwo bangi ab'Amaje poliisi n'ebitongole ebirala byonna ebyambala uniform eza buli kika bagaadinze ekifo ekyo tebaagala muntu yenna abeera ng'alingizaayo yadde okutunulayo yadde okuyimirirawo wantu n'olwawo eddakiika kikwasa kakati ge mawulire agaliwo oyinza okwagala ogasaasaanya genda okwate linki ya audio eno ogitambuze giteeke mu WhatsApp groups ezenjawulo z'olimu buli munnayuganda yonna gyali gyasinzira okubanga gyatulabira abeere ng'ategeera ensonga eno tubeere nga tutambula bukwakku nyongera okujjukiza nga mmaliriza mutuwagireko ku nsonga z'okuzimba abaagala obbazimbira ebizimbe ebyakabi abaagala okukolera finishing ali modern ow'omulembe guno tubikwasaganyiza bulungi nnyo oyagala kuzimbira binaabiro oba toilets oyagala kukolera pavers mu lujjalu oyagala kusibira tiles oyagala kukolera talazo byonna tubikwasaganya bulungi nnyo ennamba z'essimu zezo wansawo ey'okubaka eri 0786 ate ya WhatsApp eri 0758372517 ensonga nebange okukwataganira bulungi nnyo Redison TV kwoli we bali kubanga okyatugoberera tuwuliziganye mu updates eziddako tova ku mukutu ogwa Redison TV.